Sumini Nansasi mutuuze w'e Nabbingo mu disitulikiti y'e Wakiso. Ono mukyala mufumbo wabula nga yali amaze ebbanga ng'ali waka nga talina mulimu. Oluvannyuma yasalawo okutandika okwolezanga abantu engoye ku kyalo asobole okubaako bye yeetuusaako ng'omukyala. Naye nga ndaba mukwoza engoye nsobola okubaako ebintu byenkola ebirala ate nga nawe byennyini mbyetaaga mu bulamu bwange obwa bulijjo. Mu ssente ze yafuna yasalawo okutandika okukola sabbuuni kw'ossa n'ebizigo okwongera ku nnyingiza ye. Embeera ye teyawukana nnyo ku ya Sandra Nabaggala ng'ono oluvannyuma lw'okumaliriza emisomo gye yalemererwa okufuna omulimu. Makerere ne mmalako degree yange mu development studies naye mu kunoonya emirimu tebyali byangu, emirimu jambula. Bano baludde nga balina ekirowoozo okutandika bizinensi wabula nga tebamanyi wa kutandikira. Ekirooto kyabwe kyatuukirira oluvannyuma lw'okwegatta ku kitongole ki Action for Health Uganda. Mu nteekateeka yagenderwamu okwagalisa abakyala abalina ekirowoozo eky'okutandikawo emirimu emanyiddwa nga Providing Opportunity for Women in Entrepreneurship and Productive Health Power. Action for Health Uganda nti enkutteko n'empa obukugu obwo bwengenda okukozesa ng'omukyala okwongera ne ku bakyala bannange n'abawala abato abali eyo nti ngenda kubeera nga skills zenfunye wano sizituulira ate tezigasa nze nzeka. Abakulira ekitongole kino batubulidde ng'essira bwe batadde kutumbula embeera z'abakyala ko n'abaana ab'obuwala. Woddayo mu maka gye tuva abasinga bakola emirimu, abakyala be basinga okukola emirimu emingi naye ate nga tebasasulwa. Mu nteekateeka eno bayigirizibwa n'embeera z'ebyobulamu. Naye nga bagattamu ebyobulamu naddala ebyobulamu ebikwatagana ku kikula eky'omwana omuwala. Tufuna abantu abafuna embuto nga abaana bato, tufuna gender based violence, naye obwo si buvunaanyizibwa bwa gavumenti buli ssaawa, naye ate ebivaamu ebiwundu, abantu okubeera depressed, abantu okufuna ebizibu mu social interactions zaabwe, ate mubaleetera mu malwaliro tubajjanjabe. Naye bwe tufunayo abatukwate nga kati n'oli ayogedde ku byendiisa era bwe tutaliisa bulungi baana era emitawaana gijja ki mu malwaliro. Abakuguse baweebwa entandikwa. Tuyina financing facility oba ekkolero kyetukola kyetukozesa okubawa ssente z'okutandikibwako mwe basobola okwewola gye tuyisa multi-sectoral investment fund. Mu ngeri y'emu abatunzi abeegattira mu kibiina ki Uganda Tailors Association bakungaanidde mu Kampala okuza olunaku lwabwe. Eno essira liteekeddwa okutumbula obuwangwa n'ennono. Boolesezza egimu ku misono nga basinziira ku buwangwa obw'enjawulo mu ggwanga. Bagamba nti babadde basanga okusomoozebwa olw'abatunzi abatatta n'enkola yaabwe. N'okwegatta n'okulaba omulimu gwaffe engeri gye gutambulamu n'okugutereeza. Oba oliawo mu luzungu wali kibayita time delivery mutawaddeyo bintu mu budde, oba oliawo omutindo gw'engoye ezikolebwa oba abantu ze bakolamu, oba oliawo twakagezaako okutereeza omulimu guno. Balaze obwennyamivu olw'emisolo emingi egibinikibwa ku bintu bye bakozesa. Kye twafuna nti ebintu byaffe ebisinga kati babiteeka mu kilos, of which engoye katosobola zipimira mu kilos kubanga already zizitowa. So tusaba abali eyo mu kirevisingemu. Angeje emisolo mu butuufu mingi nnyo gitunyigiriza nga ffe abatunzi. Ku mukolo guno Katikkiro wa Buganda ng'ono akiikiridwa minisita w'ebyobulimi obusuubuzi n'obwegassi mu Buganda Oweekitiibwa Hamis Kakomo. Ate ne baba nga bafunye ebintu bye baweereza ebweru wa Uganda bireke kubaako emisolo minene. Ng'ekigendererwa ekyo abantu baffe bafune ssente ate n'omulimu gwabwe baguyagaliremu. Ono akalatidde abali ku mulimu gw'okutunga okwettanira tekinologiya omupya okusobola okutuukana n'omulembe. Nga bwe bakozesa tekinologi bajja kusobola okufulumya ebintu bingi okusinga bwe bakozesa emikono.